Enkya leero omukulembeze eggwanga Jenerali Kaguta Tibawalwa Museveni atadde omukono ku tteeka eriwera omuze gw'ebisiyaga mu ggwanga erya Anti-Homosexuality Act 2023 eryayisibwa Paalamenti omwezi oguwedde oluvannyuma lw'omukulembeze okuliza eri Paalamenti okulikola mwennongoosereza. Omukono ku tteeka eriwera ebisiyaga mu Uganda era etteeka lye lino nange nge yalireeta naweereddwa omukisa okufunako kopi ku tteeka lino. Kakati okutandika leero ensonga ezikwatagana ku bisiyaga n'okubiwera zirambikiddwa mu tteeka. N'olwekyo njagala kuyozaayoza bannayuganda, kuyozaayoza ababaka ba Paalamenti. Wabula bino byonna ibadde bigenda mu maaso ng'abazungu okuva mu ggwanga lya Amerika ssaako ne Bungereza basibide Speaker wa Paalamenti ya kuno Aneti Anita Mongi ekikookolo obutaddamu kulabikako mawanga gaabwe ng'obubaka buno babuyisiza ku mmeyiro ye. Ng'omu ku boye Speaker wa Paalamenti, Abangereza bamuwandikidde n'Abamerika ne bamuwandikira nga bamutegeeza nti takyasobola kulinnya mu nsi zaabwe era bamuweereza ebiwandiiko bibino Abamerika n'Abangereza. Ndoza n'ensi endala ez'ebulaaya zijja kikola. Naye naffe fenna abalala ndoza nange banoonyeza naye nga balaba siina visa ya Amerika oba ya Bungereza nga tebalina kyakusazaamu bambi. Omubaka munisipalite y'e Bugiri Asuman Basalirwa bana basekeredde olw'okubeera batetezi olw'okusazaamu visa speaker waabwe yokka n'abajjukiza nti n'omukulembeze eggwanga Yoweri Museveni naye bandibadde bakisazaamu kuba yatadde omukono ku tteeka lino. Naye lwaki balonda mu speaker yekka? Twagala ne President Museveni yataddeko omukono naye visa ze bazisazeemu. Twagala ababaka ba Paalamenti bonna visa zaabwe bazisazeemu. Ono agamba ne wanaabeerawo agenda mu kkooti tatidde era ajja kudda mu Paalamenti alikomyewo. Basalirwa era ategeezezza nti ensonga y'okendeeza obuyambi bwe badde bawa Uganda tekigenda kuba bigula ttama. Wabula ne yeebaza omukulembeze eggwanga Jenerali Kaguta Tibawalwa Museveni obuteetiirira n'asalawo okussa omukono ku tteeka lino era n'abaaka amagezi gawadde okukyusa obuufu beekwata ensi z'Abawalabu. Tutandike okuteekawo enkolagana ennungamu n'amawanga g'Abawalabu. Tugende mu Bawalabu tujeyo obuyambi. Zine sente ze bagenda okusalako tugende mu Bawalabu tuzibasalire bajja kuzituwa. Basalirwa era wano wawabulidde bannayuganda abalina obugagga n'ensimbi mu nsi z'abazungu okuzijja amangu kyagambye nti abazungu baweze okweggyako bannayuganda bonna n'obutaddamu okukolagana nabo olw'ensonga y'ebisiyaga. Bannayuganda abalina families ne businesses e Bulaaya ne mu Amerika ne mu nsi endala njala bawa magezi balowooza okuzijjayo okuzitwala mu nsi endala. Kwakati wano wekituuse ojja kubeera nga takyasobola nagenda kulaba ku famire yo mu Amerika oba Canada oba Bungereza. Basalirwa ayongedde okunnyonnyola obuwayiro buli mu tteeka lino era n'asaba bannayuganda okwewala okumenya obuwayiro buno kyagambye nti amateeka gajja kubakangavvula kuba kati lyafuuse etteeka. Yenna abeera mu kikolwa eky'ebisiyaga n'omuntu ow'ekikula nga kyekimu aba azizza omusango gw'okulya ebisiyaga era gumuka muvi aba asibibwa obulamu bwe bwonna. Ekyokubiri waliwo ekyefaananyiriza ku ekyo tukiyita aggravated homosexuality nti omuntu yenna akola ekikolwa eky'ekisiyaga ng'akikoze n'omwana n'omuntu omukadde n'omuntu aliko obulemu ku mubiri gwe oba mu bwongo oba omuntu oyo obanga mwana muto obanga oli muntu wa buvunaanyizibwa okikola ku bantu b'otwala obozizza omusango era bwe gukuka muvi oyinza okutwalibwa ku kalabba. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasokolomu.